her life to first touch a dollar. Mama wange yali agenda Isirayiri. Her mother was going to Israel. Ng'ate Musumba Kayanja aleese crusade ya Miracle Crusade e Luweero. And Pastor Kayanja had taken a miracle Ne nkwata crusade in dola Luweero. Zange ne nzisiga mu lukuŋŋaana. And she picked that dollar and gave into that Mwami meeting. Kayanja n'aŋŋamba ogenda gaggawala. And she was prophesied down to that she would Saddamu become rich. kulaba ku ddoola. She never saw again a Ne dollar. ntandika okukaabira ddoola yange. Began crying for her dollar. Naye But olunaku investor lwasembayo beereka e Luweero. the last time investor was in Luweero, Twalina okugenda ewa Madam they Justine. had to go to Madam Justine. Twali tulinayo meeting y'aba DCs. They had a meeting with DCs. Naye nagendera Kameme. She went on that extra seat. Kati nga sisobola kudda on time. And yet she couldn't come back on So ne time. tusigalayo ne tukola emirimu. They remained and worked. Then ne tukomawo. Then they came back. Bwe twali tukomawo, While coming back, ne baŋŋamba nti nzije ku headquarter. she was invited to come to the headquarters. Kati bwe natuuka, When she reached, ne baŋŋamba investor akwagala. said you are needed by investor. Ne mulindako. Waited for him. N'aŋŋamba gwe nja kulaba enkya. Told her I will see you tomorrow. Hardly did I know Mangu nnyo nga tamanyi. nti Katonda yali ampise kumpa dola yange gye nali nasiga. Kumbe she had called for the other dollar she had sown in the other ministry. Investor teyaŋŋamba bigambo bingi. Investor didn't mention more Yaŋŋamba words, omaze wiiki namba Kiryandongo, but said you have been in Kiryandongo for a abaana week. bo babadde balya ki? What were you children feeding on? N'aggyayo amazike nga mangi weegati. She carried all the 50,000 Ne ŋŋamba notes Mukama singa mpaako amazike aga and said if I can only get two munene mu mutima gwange. 50,000 Kuba notes. ekituufu nali sirina wadde That time ekikumi. she had no Nga money. ne transport musuubira mu ye. Even transport she was expecting from him. Omusajja yansuula eddalu. The man Nga made her mpadde crazy. dola kikumi. She was given Ne $100. ntabuka obwongo. Wali meka? Nali njagala amazike abiri. That Emitwalo was, kumi. she wanted only 100,000. Yet she got Emitwalo 350. kumi. Mumpulirize. Katonda kutandika na leero. God from today Agenda kukwasa n'essurukoma z'obadde ng'osuubira. will give you more money than Omulala, what you omulala, wanted. time, time. Mu myezi gye mmazeemu ekisooka byonna nina bizinesi zange ezitanneeraliikiriza ne bwe mbeera wano omutima mukakkamu eri emirimu gikola. He has established Abantu bali mu businesses. kutunda, nina People are ofiisi selling. 3, He has nina three abaana offices. abasukka mu 75 Over abali mu 75 field abatunda eddagala lyaffe who are in lya the field Uganda. selling products of Uganda. At least buli omu mufunako ebitaano ebitaano. Every person at least he Kati gets gwe amanyi 500. atakubye engalo olw'ennugu yo gw'amanyi. So you who is annoyed with me, it's upon you, but he gets money. Ku lw'ekisa kya Katonda mu bbanga ttono nnyo By God's grace in a little time, natereza ekkanisa yange n'efaananako bulungi. his church has been put well and it's now looking better. Neebaza Katonda nafuna yiika y'ettaka. He also got an acre of land. Neebaza Katonda nina emmotoka neevuga. He drives. Ebyo byonna bikoze musawo Uganda. Ebyo byonna mbikoze mu Myaka emeka? emyaka teginnawera ebiri. Ate Less than Mwaka gumu n'ekitundu. 1.5 years. Emyaka emirala 10 wamala ng'okolerwa kitwabigulu. 10 years, what were you doing and why did you have that? Kambabuulire okuggyako ng'ofunye omuntu akwata ku mukono. Unless you find somebody to support Bw'oba you. tonnamufuna ne If you don't bw'okola get, otya. when you do what you can do. Tweyanziza mwe bali kujja Thank you for twagala nnyo. coming. Thank you for coming. Yesu abe omukisa. Omukubira engalo z'amaanyi mukulu Douglas abadde atuyamba nnyo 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 Yes, he has been mu helping so much kukwasaganya platform zaffe. to help us in our Hallelujah. platforms. Amen. Amannya nze Bishop Ephraim Sentambule. Bishop Sentambule Ephraim. Neebaza Katonda Sawo Uganda. He thanks God for Sawo Uganda. Omulimu gwange nali nkola mu ddwaliro e Mulago, Mulago National Referral Hospital. He used to work in the Mulago National Referral Naye Hospital. ne mmala okukola mu 2012. He retired in Nayingirayo 2020. nga ndi muvubuka muto 1990. In 1990, that's when he Naye joined natya Mulago. nnyo nnyo ne ŋŋamba ha He feared omuntu so agenda much. kutandikira wansi sikolangako mulimu mulala. Where to begin because he had never worked Naye done neebaza any work. Katonda. But he thanks God. Tuli abalamu mu COVID eyasooka. In first COVID-19, Mwami investor investor, n'anteekamu obunankane buno bukwati bugundi bukatingisa obwo. he was Okola given bed. those cuttings for Nga making this bed. walirwamu obukadde 10. It was worth 10 million. Naye nalina emitwalo ataano nayo ssente mmeka? Yet he had only 500,000. Kati nno kambabuli abooluganda. Let me tell you, my friends, Sitaani alwana nnyo nnyo nnyo. Satan fights a Naye lot. neebaza Katonda. But he thanks God. Mu Sawo Uganda Through Sawo Uganda, nsobodde okufunamu poloti he has been able to buy a plot, ne nzimba ennyumba. he's been able to build a house, Era neebaza Katonda nti ennyumba investor yanterako emitwalo 50. and on a house, Naye investor again wenjogera gave him ennyumba 500,000. yaggwa. The house is complete. Kati nze nninda kuyingira abooluganda. He's waiting for housewarming. Edduuka ndirina liri kalule. Kati He has nkwongedde emirala 5. I've again added him more 500,000. Neebaza Katonda Thank God. yampa obwa MMG. He is now among the Nga MMG. nfuna Bishop kusibwa Sentambule. Nkwongedde 50,000 n'otonyeyanza. Nsanyuse nnyo, nsanyukidde ddala okubalaba bannyabo ne bassebo. Happy for seeing all of us. Amannya n'eddoboozi Caroline Nalwadda. Caroline Nalwadda. Administrator Musawo Uganda. Admin. Ate Regional Operations Manager Greater Mubende. And she's the Rome. Ate coordinator Lira Lango region sebo. Coordinator Northern Region. Coordinator Northern Region. Abantu bange ab'e Mubende mutuwubireko mu ngalo abazze. Ab'e Mubende. Nsanyuse nnyo okubalaba. Thank you for coming. Wali Mubende bawanika? Oddamu n'ogamba n'ab'e bawanika ku kifo kye kimu. Where are the same people raising up their hands? Mubende. Ab'e Luweero muwanike ndabe. Luweero, where are you? Ab'e Mubende muwanike ndabe. Mubende, where are you? Oh, you are now identical. Bwe tumala Mubende ne Luweero mugenda kuyingira wano, mugenda kuliira eri wansi, ngenda kubalaba. Luweero and Mubende, you will eat from this other. Ngenda kuyingira mu mulyango ogwo. Through this door you are seeing. So tusanyuse nnyo, tusanyukidde ddala okubalaba, Mukama abampeere omukisa. Thank you for coming. Mukulengaza amaanyi omukyala oyo mukozi nnyo, ayimiridde nnyo Musawo Uganda ku platform zikutambula ekiro n'emisana, nakati ekiro asimbula atwala ebintu by'erira, ajja Lira. She's hard working. Today she's delivering products of Lira. If we can find such a carol, 15 of them will be better. Mukama yeebazibwe abooluganda. Praise Jesus. Erinnya Namugera Viola. Viola. Rome Greater Masaka. Rome Greater Masaka. Hey. Regional Operations Manager Greater Masaka. Seba Rome we Congo gwe kuyambala amakoto itonga tubakulabye letu muzindalo. Right now sente zinali ezimbadde nga ba weekend mbadde nga ba dollars zokka. Yabadde ayita mu maaso nga ninda nga face nsanyufu ng'akadde $1,000 $2 nga ngaba. Ono yagenda Congo n'ajja n'ekibira nga kijjudde dola. This man was in Congo and he came back with dollar money. Nzigabidde wiiki nga 3 nezigaana kati. I've been giving it for 3 weeks. Congo yayagala nnyo Sawo Uganda. The Republic of Congo loves Sawo Uganda. Bwe twatuukayo president yali atuyise. When we reached there, president had called us. Ne tufuna ba officials ab'e Congo ne tunyumya nabo. And we got those officials in Congo. We shared. Tubategeeza Sawo Uganda. Told them about Sawo Uganda. Kati olunaku lwajjo babadde wano n'abasiibudde ne mbatwala ku kisaawe airport Entebbe. Yesterday they were here. They were directed to the international airport of Entebbe. Era baatute ebipapula bye twamaze okusayininga. And they took the agreements we made together. Okulaba nga Sawo Uganda egenda Congo. Establishing Sawo Uganda in Congo. Agreement is done. Nanga akalango oyo yenna ng'omumanyi embaawo. If you know timber, gold, gold. As the business tuli mu bwangu obumanyi business eyo. Ezo n'abagala zituwa. Lola yaffe bw'emala okutwala soda, kiria plus amajani n'ebitikula. After we deliver our products, we come back with the timber. Wansi nga mu gold, bana bagala gold. Down we have gold. Gold is very good. Naye nakusiga mu kudola. Eh. Kitegeeza mwagala nnyo kubanga nsiga dola. Mama also got a dollar because atubuuzeeko. Okuyimba kwandema nga simanyi kuyimba na kuwandiika, nimpasa omukyala amanyi okuwandiika obungi n'okuyimba. Investor doesn't know how to sing, but the wife knows how to sing and praise. Nze nalema okuyimba. Investor may not be able to sing very well and sing and write, but the wife can do that better. She's a singer. Mukama yeebazibwe. Praise the Lord. Nsanyuse nnyo okubalaba. Thank you for coming. Mwebale kujja. Thank you for coming. Kakati bw'aba investor oba nze mbeera kisi. If he's investor, what am I? Investex. Investex. Kale munkubireko engalo Investex. Appreciate Investex. Ekisooka ndi mulokole. Number one, she's born again. Ekyokubiri field gy'emanyi obulungi. Number two, the field she knows better. Kuyimba. It is singing. Ate ogoba emizimu. Ogoba emizimu. Ndeeta ekyokusatu. The third thing. Kyemanyi obulungi kye neekakasa. The other thing she knows very well. Bakiyita okugoba mizimu n'eddogo. Demon chaser. Hallelujah. Amen. Nsanyuse nnyo okubalaba bagagga bannange. Thank you for coming, my fellow rich men and women. Ekituufu twebaza Katonda olw'omulimu guno. The fact we appreciate God for this work. Tuli baweereza ba Katonda. We are servants of God. Tulina Katonda. We have God. Singa si mmwe kubeera naffe. If it were not you to be with us. Ekigendererwa n'ekiruubirirwa tekyandituukiridde. The mission and the purpose. Mwekubireko engalo kuba mwabasaasaanya era abakola ku ebyo. Appreciate because you spread and work on that. Muli mission and mission of abatuukiriza mission objectives ya Sawo Uganda. You fulfill the mission and objective of Sawo Uganda. Hallelujah. Amen. Batugambye leero kulya. Today's feasting. Bameka beetegese okulya. How many you are ready to feast? Manya abantu wokyala n'otalya bannange toyinza kusanyuka. When you visit and you want to feast. Yeah, Mary, Eric, Eric. Eric, is food ready? Yes. Ndabye ekigalo. Mwenna abantu nsanyusa obbalaba abayimbi bannange abayunaga. All who are singers like me, you all come. Taata nsaba onzikirize empiseewo akalango. Let me pass this announcement. Ennaku z'omwezi nga 6 On 6th omwezi ogw'okumu November, tugenda kuba nga tuli wano bannange tubaaniriza mwenna. we are welcoming all of you. Lwa mukaaga oluddako. Lwa mukaaga oluddako tujja kuba wano nga tumanyi okuyimba bannange Katonda tuwadde ebirabo. Next Saturday we are here Tubaaniriza singing. okuyingira wano kwa bwereere. Entrance free. Tumanyi okuyimba ku byenkulaakulana, tuyimba ku by'omwoyo, Singing development. tumanya Katonda w'anaakukolerera. You never know where God will Naye work it for you. tubaaniriza nnyo. But we welcome you on Saturday. Neyanziza neyanze Thank you for coming. Abalumu babimba aposa yasalwa. Apostle Baleeta Swear. omusajja ng'agenda kufumbira soda. The day they brought us a man to prepare Nga twana sodas, kubitwalira abantu nsooka nimbigezesa byonna. before they take to people, he first tests on Sobola them. kukwata ekintu nekitwala mu bantu nga sisoose kukola ki? I can't take any product out before I Baleeta test on omusajja nga it. mukugu We brought a senior man, ng'agenda professional, kufumbira soda. was going to prepare for us Bwe sodas. yamala okumufumba After manufacturing it, nga musooke mmere tumukebere. said, bring and I test. Ffenna twamunya tale yasituka wansi. We took it, nobody stood up. Abalala baasula nga badduka n'ekiro kiramba. Many people had running stomachs. Ne njebaza Mukama kati kyonna kitukola kyonna. I thank God right now. Twabikebera dda, We've twabigezesa dda. tested, Byonna biri ku mutindo. all are on good value. Ono mukama wange This is my boss. ye coordinator SAO Uganda ne gavumenti ne NRM byonna. He's the coordinator of SAO Uganda with the government of Uganda. Tubadde naye ebbanga eriwera. We have been with him for some time. Atubuuzeeko. Greet us. SAO Uganda, Investing in the community. Bannaye mbalamusizza. I greet you all. Investor Investor Kayibanda ali awo munnange. Mukulu Kayibanda, we have seen you. Lumu namubuuza One ne time I- mugamba lwaki nze nvuga Nuwa. I asked him, why does he drive a new car? Yali azze ku ssomero He lyange. had gone to his N'aŋŋamba school. nti toli mwavu He said, mutwe gwo gwe muki. you are not poor. It is your Agamba mindset. omusajja yakiŋŋamba That time the man naye told him, essaawa zino bw'ojja mu SAO Uganda n'osigala ng'oli mwavu. right now if you join SAO Uganda and remain poor, Tugamba nti obwavu gye buli, gamba nti omutwe gwo gwe mwavu. don't say poverty is there, but it's your head. Bannange banna SAO Uganda tulina SAO amawulire Uganda, amalungi we have good news. nga kansooke mbeeyanjulire Let me nze first Nambale introduce Haruna. Nambale Haruna Bitiibwa bingi nze nkulira abasomesa ba private schools is the leader mu Greater of Kampala all the districts kumi na private school mukaaga teachers in Greater nga ne Kampala Wakiso mweri. and Wakiso. Abasomesa muluwa? Where are the teachers? Tuli wano. Tugenda kulagira We are jo going- twabadde ne NADS executive director wa NADS They were with the NADS executive ne director. muleetera ekirowoozo nti obwavu bwonna obulumya abasomesa Whatever poverty is striking the teachers, kusomesa European They history, are teaching Canadian prairies, things of long ago which ne have no value. batasoma bintu bibajja mu bwavu. They never teach or learn things that can redeem them from Era poverty. nabagambye namugambye executive director I told the executive director, bw'ogenda ku SAO Uganda twayisaawo as you go to SAO Uganda, we passed there. bampadde school inspector wa Wakiso district He was ne given tuyitawo school inspector of ku lunaku Wakiso olwokusatu district. n'owa Kampala On Wednesday, Hajat Rehema Ndagire They passed here ne with Hajat tulaba Rehema, project naye tebaatutegedde and they saw the project but didn't ne understand them. bamala ne baprovinga. Later they approved. NADS yansabye biki bye njagala nayogedde ebintu bibiri. NADS asked him and the Twagala two things he mentioned. obumyu We want rabbits twagala n'enkoko. and Ne chicken. bambuuza munaabujja wa ku SAO Where will Uganda. you get rabbits? Ago SAO mawulire Uganda. mabi. Amawulire agookubiri. Second information, Nzize n'ebbaluwa wano nga nziruka. I ran here with a letter. Yatuuse ewa president. It reached to the president's office. President n'agamba gundi PPS And said the- Dr. Omona n'agamba bakyuseemu. Deeti ebadde ey'okubeerawo mu November tubeerewo mu January. Instead of November, Eggwanga they come in January ligguddwawo. after they have opened the whole Era economy. batugamba mulonde olunaku olusinga okuba olulungi lwe mwagala That we choose ne one better puroguramu day yammwe yonna mugikole. with the whole program of SAO. Kyekireese wano okulaba nga tufulufiringa ye mukyala Sseninde olwatuuka wano n'atusitampingiramu nti SAO Uganda byekola gyebiri. When Madam Sende reached here, she stamped and approved it. What SAO Uganda does is real. Yenna ali wano Whoever is here ng'olina negative attitude You ku have a investor negative Kateeba towards this investor, omala biseera. you are I'm wasting your telling time. you. I'm telling you. Omuntu eyayogera ebigambo disitulikiti ezo sigenda zaatuukiriza naye emu eri ku bizinga. Whoever spoke some words, Bw'oyogera bikomawo. as you speak, they Bwe come back. ng'oyagala okwonoona bikomawo As you want ne boogera n'erinnya gundi ne Spoil, gundi they come back to us yeyabyogedde. and they even tell us who have Kinaaba mentioned. kibi ng'ofuluma eggulu ng'ogenda mu geyeena It will bannange. be bad as you leave heaven to go to. Temutwonoonera kintu kyaffe. Ekintu ly'essuubi lya Uganda tekyali kintu kisobola kubbulula Uganda nga South Uganda. South Uganda is our hope. Nothing else that can redeem Uganda. Nambaale nga nze bw'ondaba As Nambala, you see oyinza him, okulaba akasajja kampi naye okanyomera mitala waaki. you may see his stature. Nze ŋŋenda kuduumira era ŋŋenda kuwandiikira dayirekita waffe wa KCCA. He's going to write to the Amasomero KCCA. gonna nga gamaze okuggulawo mu When Kampala, schools in Kampala have been abasomesa opened, babeereko ne bye bakola Let teachers naye nga find tebagenda something else to okukola do. kulunda bumyu They should be nga mugenda kuva wano ku South rearing Uganda. rabbits and will be buying it from South Uganda. Buli ssomero lirina okubeera ne demonstration building for rabbits Every school should have a rabbitry. Nga abasomesa tetuddamu kukaaba mbusi ne bwe baliggalawo eggwanga emyaka 10 nga tetusomesa. So you who is a teacher, Tugenda you kubeera never bulungi. begin wondering how to feed N'olwekyo bannange mbabuulira Therefore, I tell ebya you, South Uganda bizibu. Olunaku lw'ekiro nagenze nenywa is it hour 7 bakayita at night, kanaka at night, waliwo akalala akabulaaka he took power 7. Nepanse bulijjo nkatereka ne ŋŋamba lwe nnaayabike obulungi nga netegezeka nkanywe. He has been wiseacring, but now this time he was able to taste of it. Unfortunately ng'eko ebintu si birungi kantawaanyiza ekiro The kyonna. whole night he wasn't settled. Kantu ako kaatereeza amaka mukulu Kayibanda bino si biri bye muwulira biri bye mulanga. Not the other things Bino bye you bamulanga bye bituufu. begin advertising South Uganda, Era not the others. w'okanywera ssebo As you oba take olina taste of haki it, emusaba ey'okubiri. if you have one haki in South Uganda, you need one Ebintu bya haki. South Uganda bituufu. South Uganda products Era are buli okay. ssomero tugenda kusaba libeere ne kantiin Every school shall have a canteen erigenda ogenda mu products which za has South beer Uganda. plus and all other drinks. Olususu lubadde lwonooneseemu. His skin Nina had ka gone bad. oyiro wano There is that oba oil. bakayita ako Rosemary Allahu oil Akbar. mix. Abaherese wali ku KCC bambuuziza Nambaale ng'onyirira mu COVID. Kozi gwobeera ne pulezidenti ne mugandwawo okumulaba mbeera na General kuba eno projekiti agenda gitwala Okay. muwerese creation emuyambe mujja kundaba nze soogera byakukyamuukiriza. Saleh is planning Naye to help us. ng'ekinyiriza ka oyiro kano What has made his face glitter? Nothing else apart n'olwekyo from bannaye ebintu rosemary bino oil mix. bitundika tetugendanga biteeka mu kantiini. Amasomero ga boarding gonna tuwe order ku menu yaffe gye tuwandiika sacula nga kuliko products za South Uganda. We will make an order. Naddamu okubeera nga Schools in nvuga boarding schools. zinuwa ziri We will be bannange. selling these products. Ssebo nange Hilux etuuse. Nange Hilux. Omwaka ogujja nnina okugivuga mu linnya erya Yesu. His Amiina. desire is for a Mwebale Hilux. nnyo mwebale. Next year he's going to drive a Hilux.